galo tumukube tumutte nayagamba mumala okumugira mutwale mutwa esemba bule bamukube mpiso tugamenti ya food accident era nziye mukama wange omuna antasa nanzijawo nantusa nanzisa mudwalirwa era temumukombya akalulu pulezidenti nkwegayiridde samu Kuteesa akola bubi okumuwa abasirikale abamukuuma abadde anzise era nze simanyi nze ni musajja musiguzi wa faamu nakusiba sengenge era gye mirimu gyaffe kubanga sinze nzekka n'abaana abalala ababakubyo babawase simanyi kubanga nze baadde bamanyi ndi nfudde ne bantwala ne bansuula wansi eyo mukubo nga bagamba abasirikale emmotoka mufune bodaboda mugiteekeko mugambe ndi tukusanze akisidenti mumukube mbisaffe temumukombya kalulu muwala we samu Kuteesa mutemu ne muwala we batemubumbi temumuteesa kaera pulezidenti Museveni wakola bubi okuwa samu Kuteesa ki akalulu okumuteekawo abeere nga amuwadde abasirikale agenda kutta abantu abamalewo era be bamuku bakuteeseza okuba nga bakukyayisiza pulezidenti samu Kuteesa musajja mubi n'abantu be banzigyemu amanyo obubaba babugize bantu okyalinze gino emimwa gisazisiza maggalo nga banzigyamu amanyo bankuula amanyo era basajja mubi anyogaka neno yonna bankubye era nze simanyi pulezidenti nkwegayiridde.